Poliisi efulumizza ebiragiro 6 kudda ku mubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine. Bifulumiziddwa omuwagizi wa poliisi mu ggwanga Emiliano Kayima ng'alina omuduumizi w'ebikwekweto mu ggwanga Asuman Mugenyi, aduumira poliisi mu Kampala Emiliano Moses Kafeero, n'akulira entambula y'ebidduka mu Kampala Emiliano Norman Musinga. Poliisi egamba nti waliwo abawagizi ba Bobi Wine abali mu kuteekateeka okumwaniriza mu ngeri ey'enjawulo abayisa ebivvulu. Omubaka tumusuubira nti ajja kudda mu mirembe era ajja kukola ekisoboka okuba nti awa ekitiibwa amateeka g'eggwanga naddala ag'ebidduka. Poliisi egamba nti ebigendererwa mu kutaataganya abayizi abagenda ku masomero n'abasuubuzi abakolera emirimu gyabwe ku luguudo lw'Entebbe. Poliisi ejja kukola buli ekisoboka okuba nti waliwo emirembe awatali okutaataganya muntu yenna abali ku nguudo okwo abeekolera emirimu gyabwe. Kayima agamba nti Bobi Wine wanaaba atuuse ku kisaawe Entebbe enkya wakuwanirizibwa ab'enganda ze bokka ab'oku lusegere. Ategeeza nti wakuba obukuumi avugibwe okuva ku kisaawe Entebbe okumutuusa mu maka gawummulemu engeri gye yagenda nga mulwadde. Bw'anaaba atuuse ku kisaawe Entebbe ajja kwanirizibwa aba famire ye. Ekyokubiri, ajja kuweebwa obukuumi awerekerwe okutuuka ewuwe. Poliisi yakukakasa nti ebidduka byonna tebitaataaganyizibwa era tebasuubira bantu kukuba nkungaana na kuyisa bivvulu ebitali mu mateeka. Emulimu yatutegeezezaako ku nkungaana zino tusobole okukolera wamu okuba nga tukiteeka mu nkola. N'olwekyo enkungaana ezo ziba zimenya mateeka ate nga zitaataaganya abeekolera emirimu gyabwe emirala. Bajjukiza bannayuganda nti waliwo etteeka erirungamya bye baagala okukola erya Public Order Management Act lye balina okwewala okumenya. Buli ekiba kikolebwa nga kivaamu kye tuyita public gathering, okuŋŋaana okwawamu, kiteekwa okukolebwa nga twesigamye bulungi etteeka erya Public Order Management Act. Mu mbeera bannamateeka ba Bobi Wine nga bakulembeddwa Asuman Basalirwa balabudde poliisi obutayingirira nteekateeka zaabwe. Bategeezezza nti Kyagulanyi okufuluma eggwanga kwali mu mateeka nga n'okudda akoma mu mateeka nga tewali tteeka lyabeera amenye era nga poliisi okugaana abantu okumwaniriza kimenya mateeka. Kye twagala okukakasa eggwanga nti buli kye tugenda okukola tugenda kikola mu mateeka, nga tugoberera ssemateeka, nga tugoberera obuwaayiro obuli mu Police Act, nga tugoberera obuwaayiro obuli mu mateeka gonna. Bagamba nti bagenda okukola byonna biri mu mateeka ne bagamba nti waliwo abaweddwa emijoozi egiwandiikiddwako ebigambo eby'enjawulo okutaataganya emirembe nga baagala okubeerimbikamu. Nti teri muffe ayina nteekateeka yakukola ffujo, yakubba, yakumenya, yakutyoboola ddembe lya muntu yenna. Nabo balambulwa enteekateeka za Kyagulanyi ezaawukana ku za poliisi nga bwe ziri ng'atuuse. Bobi Wine talina pulogulaamu eva ku airport kugenda Magere direct. Eyo pulogulaamu poliisi yegitaddewo. Bw'anaava ku kisaawe ajja kugenda Najjanankumbi, agende e Kamwokya, abeeko n'ekyemisana, ekyo kyo kikakasiddwa. Of course eventually ateekwa okugenda ewaka e Magere. Basibye bannayuganda okukuuma emirembe bamwaniriza. Mwekyo abatuuze b'e Magere n'ebitundu ebiriraanyeewo basibye mu mbuto n'okuyota ekitundu kyabwe nga beetegekera okudda kwa Bobi Wine. Mu kino bagasseeko n'okuzimba ebiyitirirwa. Abavubuka b'e Kyaddondo mwenna nze mbakoowoola musobole okubeerawo enkya nga twaniriza omukulembeze ng'akomawo. Tuli basanyufu nnyo enkya, tulina omwaniriza okuva Entebbe paka wano eno ku kitundu. Basabye bannaabwe okukuuma emirembe nga balindirira omuntu waabwe.